الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما تندى مجهوك الله جل وعلا أنزلك وكسيرك بك صلى الله عليه وسلم ويوم بك صلى الله عليه وسلم يجن الدين يفيه وسلم بك أنا بانقى بيبتي وحياكم الله وبياكم تشعقين ما سوء نمسو مغفوك وتغنى كسيبة ngero murundi ogwaita twali tulaba anti ku muntu singo muntu abiranga afama mata wa alayhi sawm fahal yuqda anhu abafu muntu singa abiranga afa somuga fogwa sembayo twakomekereza na masala obani nsunge gamba anti singo muntu abiranga afa ne nga abangi bokusiba abafu muntu oyo abiranga abantu bebamusibira twakiraba muri mu tafsir twalaba anti nsunge yeri mu tafsir anti singo muntu oyo abiranga afa ekyo kulabirako nga Allah azza wa jalla ya mugezesa nabiranga yasiba Ramadan kati mukusiba Ramadan abanga atusenga munaku 5 nga amazo kusiba naku 5 mu Ramadan kuna koromu kaga Allah azza wa jalla nabiranga mugezesa nokuladde kati omuntu ya Allah azza wa jalla mugezesa nokuladde kuna koromu kaga nabiranga aliya mu Ramadan kati mukulya mu Ramadan omuntu oyo nabiranga aliya mu Ramadan tugabenge naku 5 omuntu oyo abiranga alide mu Ramadan naku 5 kiba kitegeza nti omuntu oyo abayi nokubiranga aliwa naku eze 5 kati omuntu oyo singa abiranga ava mu Ramadan Allah azza wa jalla namususa nasobola kubiranga aliwe naku ezo naye ne yegayaza kugama nafu nobuddo okusobola kubiranga aliwe naku ezo naye ne yegayaza nataziriwa oluvanyuma Allah azza wa jalla namujulanga tanaliwa naku ezo omuntu oyo abantu bebabiranga bamusibira abantu be omuntu oyo babiranga bamusibira kubanga hadithi yajja ombaka sallam natugamba nti mamata wa alihi soma anhu waliyo mutusinga abiranga afa ngalina okusiiba okumukakatako aine ebbanja ery'okusiiba abantu abamusibira be bantu be abantu be babiranga bamusibira abantu be babiranga bamusibira kubanga ebbanja ery abeera lirina naye singa omuntu abeeranga alwale kyokulabira kati eno suura ndala ti kino kifaananyi kirala ky'ensonga eno omuntu singa abeeranga alwala mu Ramadan kyokulabira kasiibe naku 5 mu Ramadan kati ku lunaku olw'omukaaga Allah azza wa jalla namugezesa n'obulwadde n'abeeranga alya mu Ramadan olw'obulwadde ku lunaku olw'omukaaga n'abeeranga alya n'alyamu ennaku 5 mu Ramadan kati walyamu ennaku 5 mu Ramadan obulwadde ne bumuyitirirako Allah azza wa jalla namujulla ngali mburaddo kale omuntu oyo abeeranga Allah azza wa jalla mujulidde mburaddo oyo oyo omuntu tetumusibira kubanga abeera teyafuna busobozi kubeeranga ali wakale wano Allah azza wa jalla abeeranga amusonyiwa kubanga wano weyalwalira wano okusiba kubeera tekumukakata kubeeranga asiba atenga Allah azza wa jalla wano omuntu oyo abatamusobozesa kubeeranga afuluma mburaddo obwo n'abeeranga aliwa kale omuntu oyo tetumusibira ama omuntu abeeranga yafuna obusobozi n'afuluma mu Ramadan n'afuna n'obusobozi obusobola okubeeranga aliwa naye ne yeegayaza oyo omuntu yasibirwa olwa hadithi yabeeranga ejja nti mamata wa alihi soma anhu waliyo nti omuntu oyo omuntu singa abeeranga afa ng'alina ebbanja ery'okusiiba wano abantu be babeeranga bamusibira nga twalaba nti ekyo kyekigambo kya imamu albayhaqi ne imamu ابن حزم ني الحافظ ابن حجر ني الصنعاني غيري ترجيح يا شيخ مقبل ني الشيخ العثيمين تومونتو يو ابيرانغا ني بانجيري اوكسيبا ابانتو بي بابيرانغا بامسيبيرا انسو غندا ان شاء الله تعالى جتو غندو كوبيرانغا تولابا من هو الولي ابفي اومونتو نو مبكا صلى الله عليه وسلم غواغا مينتي يا بيرا ينو كوبيرانغا امسيبيرا اومونتو ياني waliyo yogebagambe kubanga ombaka sallallahu alayhi wasallam ategeza nti omuntu singa abeeranga afa nga ayina okusiba okumukakatako nga ayina ebbanja ery'okusiba soma anhu waliyuhu omuntu ayina okubeeranga amusibira gwe bayita wali kati abaffe waliyo ono ayina okusibira omuntu oyo eyafa nga ayina ebbanja yaani alhafidh ibn hajar yogera ku nsonga n'agamba nti qiila kullu qarib wa qiila alwarith alkhaasa wa qiila ghayr dhalik kugamba bamanyi bayawukana mu kunnyonnyola omuntu asaanidde okubeeranga asibira omuntu oyo ngira alhafidh ibn hajar nga mufatih albari yaleeta ebigambo ebyenjawulo nga bamanyi abamu bagamba nti omuntu asaanidde okubeeranga asibira omuntu oyo eyafa ng'alina ebbanja nti alina okubeeranga amulinako kugamba amuli okumpi amulinako kugamba oluganda nga wa amuli ku lusegere yalina okubeeranga amusibira ate abamanyi ne balaba nti omuntu asaanidde okubeeranga asibira omuntu oyo alina ebbanja ayina okubeeranga amusibira yoyo amusikira kugamba mbasikaabe omu ku basikaabe yalina okubeeranga amusibira waqiila ghayru dhalika era ebigambo byabamanyi abalala bagamba nti asabatuhu n'ebisigadde naye nga ekituufu nti omuntu alina okubeeranga amusibira alqarib omuntu oyo amulinako olusegere
omuntu alina okubeera ng'asiibira omuntu oli eyafa ng'alina ebbanja ery'okusiiba y'omuntu ow'okulusegere, alina okubeera ng'amusiibira, kabeere nga muganda we, kabeere nga mukwano gwe, kabeere nga kwegamba amuli ku lusegere, w'okulusegere we oba muganda we oba musika we oba mukwano gwe, akkirizibwa okubeera ng'amusiibira. Nsonga endala insha allah taala gyetugenda okubeera nga tulaba, hal as-sawm wajib ala al-wali abaffe, tumaze okubeera nga tukiraba nti omuntu alina okubeera ng'asiibira omuntu eyalina ebbanja lyatasobola kubeera ng'asiiba oluvannyuma n'abeera ng'afa, nti omuntu ow'okulusegere. Abaffe okusiiba okwo okubeera nga aliwo ebbanja eryo kiba kikakata ku muntu ono ow'okumpi alina okubeera ng'asiibira oli eyafa ng'alina ebbanja, kiba kimukakatako okubeera ng'amusiibira oli eyafa. Abamanyi balinamu ebigambo bibiri mu nsonga eyo. إلى أن ذهب ابن حزم إلى وجوبه على الولي، واستدل بقوله صلى الله عليه وسلم من مات وعليه الصوم صام عنه وليه، فإن هذا خبر بمعنى الأمر والتقدير فليصم. ابن حزم على بانتي كيبا تككتا كمونتون ووكور سجيري يأينا كغامبياري ووكومبي كوري ومونتو كغامبياري ووكومبي ووكور سجيري كوري ومونتو يفا غاليني بانجا كيبا تككتا كوكوبيرا نغام سيبيرا. Ibn Hazm alaba nti kiba kikakata ku muntu oyo ow'okumpi okubeera ng'asiibira omuntu oli eyafa ng'alina ebbanja. Era ng'obujulizi bwe yeesembesa Ibn Hazm, yeesembesa hadithi ya Aisha yetwalabye nti omubaka sallallahu alayhi wa sallam ategeeza n'atugamba nti man maata wa alayhi ssawm saama anhu waliyo, omuntu singa abeera ng'afa ng'alina ebbanja alina okubeera ng'amusiibira ye w'okulusegere we, kwegamba oba mukwano gwe oba mwana we oba musika we oba maadha oba amuli kumpi alina okubeera ng'amusiibira. Era Ibn Hazm n'agamba nti wadde nga hadithi yajja mu mbeera ya khabar naye ng'etegeeza falyasum anhu, kugamba alina okubeera ng'amusiibira wujuban, nga kiba kikakata kw'oyo ow'okumpi okubeera ng'aliwo ebbanja lyolye eyabeera ng'afa. Kyekyo kigambo ekisooka, nga kye kigambo kya Ibn Hazm. Ekigambo ekyokubiri mu nsonga eno kye kigambo kya jumhur al-ulama, dhahaba al-jumhur ila anna hadha al-amr laysa lil-wujub, amanya abasinga obungi balaba nti tekikakata ku muntu kubeera ng'asiibira oli eyafa ng'alina ebbanja ery'okusiiba, tekimukakatako, wabula kyagalibwa okubeera nga amusiibira ebbanja eryo libeere nga livaawo. Era Sheikh Al-Uthaymeen yabeera nga ayogera ku nsonga eyo n'agamba nti sorafahu an al-wujub قوله تعالى ولا تزر وازرة وزر أخرى ولو قلنا بوجوب القضاء عن الميت لزم من عدم قضائه أن تحمل وزرة وزر أخرى وهذا خلاف القرآن. أي شيخ الوثيمين يقول لو قلنا بوجوب القضاء عن الميت لزم من عدم قضائه أن يتحمل هذا الإنسان الوزر لهذا الإنسان الذي مات. Sheikh Al-Uthaymeen ategeeza nti omuntu ono aba takkatibwako okubeera ng'amusiibira, kubanga omuntu ono ow'okumpi kw'oli omuntu eyafa ng'alina okusiiba okumukakatako, bwe tubeera nga tugambye nti aba akkatibwako okubeera ng'asiibira oli eyafa, ekyo kyawukana ne Qur'an, kubanga Qur'an Allah azza wa jalla ategeeza nti wala taziru waziratu wizra ukhra, Allah azza wa jalla tagenda kubeera ng'avunaana muntu yenna kulwansubiza muntu mulala. Era Allah azza wa jalla tagenda kubeera ng'avunaana muntu mulala yenna kulwansubiza muntu mulala. Kale kiba kitegeeza nti Allah azza wa jalla wabeera nga tagenda kuvunaana muntu mulala yenna kulwansubiza muntu mulala, wabula omuntu Allah azza wa jalla agenda kubeera ng'amuvunaana nsobize ye nga ye, ekyo kiba kitegeeza nti kati wano omuntu oyo aba takkatibwako kubeera ng'asiibira oli eyafa, wabula kyagalibwa okubeera ng'amukola ki, ng'amusiibira ebbanja eryo libeere nga livaawo. Kansubira ensonga eyo etegerekese, ngera kye kigambo ekituufu nti omuntu ono abeera ow'okumpi kw'oli eyafa, kwegamba abeera ow'okulusegere kw'oli eyafa ng'alina ebbanja aba takkatibwako okubeera ng'amusiibira, wabula kyagalibwa okubeera ng'amusiibira abeere ng'amuggirawo ebbanja eryo erimubanjibwa mu maaso ga Allah azza wa jalla ery'okusiiba ly'ataasiiba, wabula kibeera tekimukakatako nti kyatteeko alina okubeera ng'amusiibira, kubanga Allah azza wa jalla tavunaana muntu lwa nsobi za muntu mulala, wabula buli muntu Allah azza wa jalla amuvunaana lwa nsobi ze. Kyova olaba nti buli kikakata ku muntu, omuntu singa abeera nga waliwo ensonga ekyokulabirako, omuntu singa abeera nga akakatibwako zaka, omuntu oyo zaka ebeera nga ekakata ku ye nga ye, wabula omuntu tavunaanibwa muntu mulala, si yaavunaanyizibwa olw'okubeera nga ono aba agaanye okubeera ng'awa zaka, nti omuntu mulala yagenda okubeera ng'avunaanibwa ku lw'okubeera ng'oli teyawa zaka, wabula buli muntu Allah azza wa jalla ajja mmuvunaana ye nga ye, kusinziira ku mirimu gye ye nga ye. Kale kansuubira ensonga eyo etegeerekese.
بإذن الله عز وجل. إن شاء الله تعالى ينسون جندا إن شاء الله تعالى جدوجين دوكبيرا تيجيرام ينسون جيا اعتكاف تيجي دومري أنغوم لا قاتعنا اعتكاف عندنا بتجيزان توتنا ماليزا مسألة عنا قاتعنا نوكليوا عندنا وتوجا ماليزا توجينا كبيرا تيجيرام دومري أنغو قاتعنا نعتكاف عندنا الاعتكاف قبل ما نجيب بيرا قبل تجيزان لغة لزوم الشيء وحبس النفس عليه kukubira ngo omuntu yesiba ku kintu n'okubira nga asiba omwoyo gwe ku kintu al-i'tikaf mu lulimi olwarabu kitegeeza luzumu shay wa habsu nafsi alayhi kukubira ngo omuntu yesiba ku kintu oba okubira nga osiba omwoyo gwe ku kintu n'obeera nga ekintu ekyo obeera nakyo nga tokita ng'obeera nakyo nga tokita ate munnamula yeddiini yaffe ey'obusiraamu al-i'tikaf huwa lubth هو اللبث في المسجد من شخص مخصوص على صفة مخصوصة. أجيت واعتكاف ما تكاد في أجدين كوكبيران قومون توابيران مزكتي. جرو مون تو ياينو كوبيران عابيران مزكتي. عن مون تو وانجا ولا ينو بلوم بلوم بوفو مفوجا. إيران عاينو كوبيران عابيران مزكتي. عابيران مبيرة ينجا ورو. مبيرة ينجا ورو. نقول يا جم شريعة. جراب ما نجابن بجامانتي الاعتكاف. Iranga ulu definition ndali ya itikaf jeo burunja ya makuru. Nga mani watekeza nti al-i'tikaf fi shara. I'tikaf mmatika gafa gubu silam. Luzumu l-muslim kwa kubira angu wa musilamu. Yesiba. Luzumu l-muslim. Al-mumayiz masjida li ta'ati Allah azza wa jalla. Ichiti wa itikaf kwa kubira angu wa musilamu. Aina mageza suburu kwa wabu linsunga. Abira mmuzikiti. Na abira anga yesiba mmuzikiti. لطاعه الله عز وجل انجي اشي كولا كوبيرا انغا غوندرا الله عز وجل كاريتشي شي تشي توا اعتكاف كوبيرا انغو اومونتو ابيرا موزيكيتي غنايو اومونتو ايبيرا موزيكيتي مسلامو غا ياولي نسونغا غا كوغامبا ابيرا موزيكيتي نجيمبيزا موزيكيتي كوبيرا انغا غوندرا الله عز وجل انا كوبيرا انغا سامون كولا عباده انغو كسالا انغو كوليتا اذكار نيبسيغادي كاريتشي شي تشي توا اعتكاف نسونغا ان شاء الله تعالى جيتوغندو كوبيرا انغا تولا بحكمه اعتكاف النملا يايو إريتشي إنما لا اعتكاف أجمع العلماء على أنه مسنون أبا من جبابي رانغا بيغة تانتي اعتكاف إنما لا يايو إنما لا اعتكاف مودينيا في يوم السلام انتي السنة كيبا لوا مسنة ومودو كبير رانغا كل اعتكاف إيشو كيبا لوا مسنة إيشو كيبا لوا مسنة غير أبا من جبابي رانغا بيغة تكونسونغي انتي اعتكاف سنة غير أبو جولي زكونسونغي انتي اعتكاف سنة يا الله سبحانه وتعالى يبي رانغي جانت ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد ayo mulimo obujulizi nti omuntu akkirizibwa okubeera ng'akola itikafu kubanga Allah azza wa jalla yabeera ategeeza nti wa antum akifuna fi lmasajid nga nammwe muli mu mizikiti gya Allah azza wa jalla ng'ekibaliza mu mizikiti egyo muli mukola ki mu kubeera nga mutya Allahu azza wa jalla kale mu aya eyo mulimu obujulizi nti itikaf ekkirizibwa kadhalika nga aya endala we yabeera ng'ejja Allah azza wa jalla webeera ntegeeza nti waahidna ila ibrahima wa ismail an tahira baytiya litaifina walakifina walrukai sujud Allah azza wa jalla yabeera nga asobubaka ku ibrahima alaihi ssalam ne ismail alaihi ssalam yabeera nga abassaako obubaka babiri nga batukuza ennyumba ya Allah azza wa jalla wano ennyumba ya Allah azza wa jalla yali ategeeza kaaba babiri nga bagitukuza ng'ekigibatukuziza kubeera nga bagitukuliza abantu abo bagenda okubeera nga bagyetoolola naba abantu abagenda okubeera nga babeera mu nyumba ya Allah azza wa jalla batule itikaf babiri awo babiri nga basala babiri nga bakola ki nga bakola ibadati ez'enjawulo kakadhalika babiri nga batukuza ennyumba eyo nga bagitukuliza abantu abagenda okubeera nga bajja babiri nga bagisaliramu kale ekyo mu aya eyo mulimu obujulizi nti itikaf ekkirizibwa omuntu okubeera ng'akola itikafu nga tugambe nti itikafu kitegeeza omuntu okubeera mu muzikiti ng'ekimubeezaamu mu muzikiti kubeera ng'agondera Allahu azza wa jalla kubeera ng'agondera Allahu azza wa jalla kale mu aya ezo mulimu obujulizi nti omuntu akkirizibwa okubeera ng'akola itikafu kadhalika nga hadithi ya Aisha weyabeera ng'ejja nti kana rasulullahi saa sallam ya'takifu al-ashr al-awakhir min ramadan hatta tawaffahu Allah Aisha ategeza nti mbaka sallallahu alayhi wasallam yalinganga abeeranga muzikiti ennaku kumi za sembanga yo mu Ramadan okutuzadala Allah azza wa jalla yabeeranga mujula kugamba buli Ramadan weyatuukanga mbaka sallallahu alayhi wasallam munaku kumi za sembanga yo mu Ramadan mbaka sallallahu alayhi wasallam nakweze kumi yabeeranga muzikiti nabeeranga tiyafurumanga tiyafurumanga mabula yabeeranga muzikiti nga asinza Allah azza wa jalla asoma Qur'an nga asala nga kula adhkar ne ibadati endala kale omwo mulimu obujulizi nti itikaf
omuntu akirizibwa okubeera nga ajikola ngera namula yayo ya sunna ya sunna omuntu okubeera nga akola i'tikaf ngera abamanyi beegatta nti i'tikaf sunna kibalibwa mu sunna omuntu okubeera nga akola i'tikaf kiba kitegeeza nti omuntu singa abeera nga ajikoze afunamu empeera singa abeera nga ajirese tafunamu musango ngera abaleeta okwegatta kw abamanyi nga Ibn Mundhir ne Ibn Qudama ne Imam Nawawi bitabu byabwe nga mu kitabu kya Majmu' wakadhalika mu kitabu kya Mughni abamanyi abo Ibn Qudama ne Imam Nawawi mu kitabu kye kya Majmu' baleeta okwegatta kw abamanyi nti abamanyi beegatta nti itikafu okutuula itikafu mu muzikiti omuntu okubeera nga abeera mu muzikiti abeere nga agondera Allah azza wa jalla n'okubeera nga asoma Qur'an n'okusaala ekyo kya sunna kibalibwa mu sunna kibalibwa mu sunna omuntu okubeera nga akola ki nga atuula i'tikaf ensonga endala inshaallah taala kitugenda okubeera nga tulaba waqti al-i'tikaf waqt al-i'tikaf ddi omuntu waalina okubeera nga atuula i'tikaf oba budde ki omuntu waalina okubeera nga atuulamu i'tikaf amanyi bategeeza nti dhahir kalaam ahli al-madhahib al-arba'a annahu yustahabu al-i'tikaf fi ayi waqtin min as-sana ولا يشترط له رمضان أو العشر الأواخر منه ولذلك لقوله تعالى ولا تباشرهن وأنتم عاكفون في المساجد فيفهم من عموم الآيات استحباب الاعتكاف في كل سنة فالاعتكاف كبقية الطاعات تشرع في كل وقت إلا الأوقات التي ينهى الشرع عن الإقامة العبادة فيها ولا دليل هنا على كراهية الاعتكاف في أي وقت من الأوقات قال ابن بتجيزة nti ekyolefo mbigambo byaba imma abana Imam Ahmad ne Imam Malik ne Imam Shafi'i ne Imam Abu Hanifa ekyolefo ekyeyolefo mbigambo byabwe nti annahu yustahabu al-i'tikaf fi ayi waqtin min as-sana nti omuntu akkirizibwa okubeera nga atuula i'tikaf mu budde bwonna bw'abeera ayagaliddemu mwaka omulamba kugamba obudde bwonna bw'obeera oyagaliddemu mwezi gwonna gw'obeera oyagaliddemu mwiki yonna gy'obeera oyagaliddemu okubeera nga otuula i'tikaf mu muzikiti n'obeera nga obeera mu muzikiti n'obeera nga togufulumamu n'obeera nga obeeramu ng'ekyo nuiridde okubeera nga otuula i'tikaf kubeera nga okola ibada nakubeera nga osinza Allah azza wa jalla aba aima bana Imam Ahmad ne Imam Malik ne Imam Shafi'i ne Imam Aba Hanifa balabanga i'tikaf ikkirizibwa okubeera nga etuulibwa mu budde bwonna bw'obeera oyagaliddemu mwaka gwonna oba mwezi gwonna gw'obeera oyagadde okubeera nga otuula mu i'tikaf mu mwaka gwonna kale abamanyi bategeeza nti wala yushtaratu lahu ramadana wal ashr al awakhir tikiri nti i'tikaf nti omuntu alina kubeera nga agituula mu ramadaani yokka oba nti alina kubeera nga agituula mu kkumi erisembayo mu ramadaani wabula omuntu alina ebbeetu okubeera nga atuula i'tikaf mu budde bwonna babeera yagadde okubeera nga atuliramu i'tikaf ngera obujuzi bwe babeera nga beesembesa abamanyi abo ba aima abana Imam Ahmad ne Imam Abu Hanifa ne Imam Shafi'i ne Imam Malik beesembesa obujulizi aya ya Allah azza wa jalla antahira baytiya litta'ifin wal akifin aya tujirabi ti Allah azza wa jalla yabeera nga asa obubaka ku Ibrahima alayhi salaam ne Ismaila alayhi salaam n'abalagira babeere nga batukuza Kaaba babeere nga bagitukuza nga ekigibatukuzisa kubeera nga bagitukuliza abantu abagenda okubeera nga bajja beetoolere Kaaba n'abo abantu abagenda okubeera nga bajja batuule itikaafu babeere mu Kaaba eyo nga bakola ibadaati ez'enjawulo okusaala okubeera nga baleeta ifkaar okusoma Qur'an kadhalika Allah azza wa jalla yabeera nga abalagira babeere nga batukuza Kaaba eyo babeere nga bagitukuliza abantu abagenda okubeera nga bajja bakoleremu ibadaati ez'enjawulo kale omwo mulimu obujulizi bagyesembesa aye abamanyi abo okulaga nti wano omuntu akkirizibwa okubeera nga atuula itikafu mu budde bwonna bw'abeera ayagadde kubanga wano Allah azza wa jalla mu aya eno teyatuteeramu nti obudde bw'olina okubeera ng'otuula itikafu bwe buno era mu budde weebu tokkirizibwa kubeera nga otuuliramu itikafu wabula Allah azza wa jalla yatennamula tekibeera nga kitegeeza nti obudde bwonna omuntu w'abeera ayagadde okubeera ng'atuula itikafu akkirizibwa okubeera ng'atuula itikafu kadhalika aya endala gye beesembesa beesembesa aya ya Allah azza wa jalla wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fi lmasaajid Allah azza wa jalla yagaana abakkiriza okubeera nga beegatta ne bakyala baabwe singa babeera mu itikaafu nga bali mu masjid omuntu okkirizibwa obeera ng'ogenze mu itikaafu okubeera nga weegatta ne mukyalawo ng'oli mu itikaafu ng'oli mu itikaafu kabeere budde bwa kiro kabeere budde bwa kiro tokkirizibwa kubeera nga weegatta ne mukyalawo ng'oli mu itikaafu kale ekyo kiraga nti wano Allah azza wa jalla okubeera nga yategeeza n'atugamba nti wa antum aakifuna fi lmasaajid nga nammwe muli mu itikaafu nga muli mu mizikiti ng'ekibabeezezaamu kubeera nga mukola ibada nakubeera nga musinza Allah azza wa jalla wano Allah azza wa jalla yatennamuleya itikaafu
tiateka munti omuntu obera yagadde okubirango tula itikafu ina jituira mu Ramadan hero ina jituira mna ku 10 sembe mu Ramadan wabule namla ya jita naga muntu wa antum aakifuna fil masajid ngana mmuni itikaf mu masjidi ngana mmuli itikaf masjidi kala manyi wategeza ntifa yufham min umumi alayat istihbab alitikaf fi kulli sana fal itikaf kabaqiyati alta'at manyi wategeza nti muayezo mulimu obujulizi obategeera munti omuntu akizibwa okubeera nga atula itikaf mu budde bonna bwabeera ayagadde okubeera nga atuiramu itikaf mu budde bonna bwabeera nga ayagadde okubeera nga atuiramu itikaf kama ni batugeeza ne batugamba nti fal itikaf kabaqiyati at-ta'at itikaf esigalidde kugamba eringa nga emirimu emirungi egisigalidde emirimu emirungi omuntu gyakola okubeera nga agondera Allah azza wa jalla kama ni batugeeza nti tushra'u fi kulli waqtin illa al-awqat allati yunha ash-shar' أن إقامة العبادة فيها ولا دليل هنا على كراهية الاعتكاف في أي وقت من الأوقات كلام من يبتغيز أنت اعتكاف الكريز ومتوى الكريز وكبير أنك أطول اعتكاف مبدي والنبع بلا يقدم كبير أنك أطول لم اعتكاف era amalyote gezanti kubanga omuntu okirizibwa obakugamba nti omuntu akirizibwa kubera nga akola ibada zonna zabira yagadde okubera nga akola ebbanga yimalanga sharia yamukirizwa kubera nga akola ibada ezo okujjako mbifo Allah azza wa jalla betugayangamo kubiranga tukwezama ibadezo atinga itikafu eno tewali chifo Allah azza wa jalla wetugayiramu kubiranga tujikola kaini kitegeza nti omuntu wadembo kubiranga kola itikafu mubudde bonna bwabira yagadde okubiranga kola chi ngakoleramu itikafu ngakoleramu itikafu ngire bigambe ibyo ne lajina daima fi mamlakati al-arabiyya as-saudiyya baina fatwa lajina rulushiko labamanyi otula mu Saudi Arabia lwina fatwa nga fatwa yefananyizako nebigambo ebyo nti omuntu akirizibwa okubeera nga atula maadha itikaf mubudde bonna bwabeera yagadde omuntu akirizibwa okubeera nga atula itikaf mubudde bonna bwabeera yagadde mu mwaka mubudde bonna bwabeera yagadde okubeera nga atuliramu itikaf mu mwaka wawo nga Sheikh Uthaymeen ayina ebigambo n'agamba Sheikh Uthaymeen ayina ebigambo byayogera n'agamba ti la yusannu al-itikaf illa fi al-ashr al-awakhir min Ramadan faqat li'anna al-ahkam ash-shar'iyyah تتلقى من فعل رسول الله من فعل الرسول صلى الله عليه وسلم ولم يعتكف في غير رمضان إلا قضاء وكذلك ما علمنا أن أحدا من أصحابه اعتكف في غير رمضان إلا قضاء لكن من تطوع وأراد أن يعتكف في غير ذلك فإنه استئناسا بحديث نذر عمر رضي الله تعالى عنه لا ننهاه أن ذلك ولا نقول الاعتكاف في رمضان وفي غير رمضان سنة بل نقول الأفضل أن نقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم الشيخ العثيمين أيني بيغامبو بيايو جيرانغا بيغامبو بيرونجينيو يبيرانغا غامانتي لا يسن الاعتكاف إلا في العشر الأواخر من رمضان يبيرانغا لبي الشيخ العثيمين تي سيكا السنة ومونتو كبيرانغا atula itikaf mnako esigadde wabula kibali wa musunna omuntu wabiranga yagadde okubiranga akola sunna ya itikaf ko kubiranga ajitula itikaf ezo itikaf eyo mnako 10 esembe mu Ramadan kubanga mbaka sallam yabiranga atula itikaf mnako 10 esembe mu Ramadan kale Sheikh Uthaymeen nagamba nti li anna al ahkam ash shar'iyya tutalaqa min fi'li ar rasul sallallahu alayhi wasallam kubanga amateeka age dini ya feno amateeka agotuga jja kumbaka sallallahu alayhi wasallam kale Sheikh Uthaymeen nategeza natugamba nti walam ya'taqif fi ghayri ramadan illa qada'an kumbaka sallallahu alayhi wasallam ti yatula ko itikaf kugamba tai kugamba bonna baleta embera zombaka sallallahu alayhi wasallam tibatu letira konti obombaka sallallahu alayhi wasallam yatula ko gondi itikaf ngataji tulide mnako 10 eza ramadan wabulo mbaka sallallahu alayhi wasallam obudde byatuliranga mu itikaf bwali zali nako 10 eza ramadan kugamba itikaf yabiranga jitula mu ramadan nako 10 eza ramadan munako 10 eza ramadan irombaka sallallahu alayhi wasallam tiatula ko itikaf wabweruwe nako eze 10 esemba yo mu ramadan okujjako ekyo kyakikolanga ali mukuliwa kubanga waliwo itikaf gye yabeeranga yamuyitako n'abeeranga yagiriwa nga yagiriwa ddi yagiriwa mu Shawwal era Sheikh Uthaymeen n'abeeranga ategeeza nti wakadhalika ma alimna anna ahada min ashabihi nti era tekimanyikibwa nti oba waliwo omu ku basahaba bombaka sallallahu alayhi wasallam itikafa fi ghayri ramadan illa qada'an kugamba basahaba bonna baatulanga itikaf bagituliranga mu ramadan munako 10 esemba yo mu ramadan
era abo bonna abatula gundi itikaf nga bajitula wabweru wa Ramadan munako wabweru wenda ku 10 esembe mu Ramadan bajitulanga nga balinga baliwa kulokubiranga ro itikaf yabaitako ni babiranga bajiriwanga nga Ramadan mazo kubiranga gwa kale Sheikh Al-Uthaymeen nabiranga gamati lakin man tatawwa aw arada an ya'takif fi ghairi dhalika fa innahu istinasan bihadith nadhir Umar radiyallahu ta'ala anhu la nanhahu an dhalika wa la naqul al-i'tikaf fi Ramadan wa fi ghayri Ramadan sunnah bal naqul al-afdal an nahtadi bi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kugamba bil ikhtisar musamari ligamba bi Sheikh Al-Uthaymeen ategeza ndichagali omuntu abaira omuntu singa abaira nga yagadde okubaira nga atula i'tikaf kandi badde kyagali bokubeera nga atula itikaf munako 10 ezisemba yo mu Ramadan munako 10 ezisemba yo mu Ramadan amma omuntu okubeera nga atula itikaf wabweru wenako 10 ezisemba yo mu Ramadan kugamba tikyagali bwanyo kubanga mbaka sallam tiyachikolako ero mbaka sallam itikaf ziyatulanga ezitulanga mu Ramadan nako 10 we waongo mbaka sallam walwo kugamba itikaf jyashoko okutula munako 10 ezashokanga mu Ramadan wanu yabiranga anonye kiso kya Lailatul Qadr oluvanyuma nabiranga yatulako munako kugamba enako ezachi enako eza wakati mu Ramadan nayinga kugamba al-Imam Sheikh Al-Uthaymeen jategeza nti mbaka sallam eyali enkolayi kukubiranga yatulanga itikaf munako 10 ezasembayo kale omuntu ayagadde okubiranga atula itikaf kukubiranga alabira kumbaka sallam kubiranga atula itikaf munako 10 ezisembayo mu Ramadan amma kubiranga omuntu atula itikaf wabweru wa Ramadan kicho mbaka sallam tiyachikola ko kujja ko yachikola kubiranga aliwalwo itikaf yamuitako nabiranga ajiriwa nabiranga ajitula mushawwal naye nge nkola ye yabiranga ye yatulanga itikaf munako 10 ezasembayo mu Ramadan kale Sheikh Al-Uthaymeen watu agamba wabula Sheikh Al-Uthaymeen ebigambo inagamba tina singo omuntu abiranga atudde itikaf wabweru wa Ramadan tetumugana kubanga walu hadithi yajja kugundi kwa Umar radiyallahu ta'ala anhu kubanga Umar radiyallahu ta'ala anhu yeye amukubiranga akola itikaf masjid ya haram kalu yategezo mbaka sallallahu alayhi wasallam mbaka sallallahu alayhi wasallam kubiranga yamugamba nti au fi binadhrik au fi binadhrik berango tukirizo kwe yama kwa kuyaberanga we yama kali wano mulimo obujuzi nti gundi Umar radiyallahu ta'ala anhu yeye amukutula itikaf wano mbaka sallallahu alayhi wasallam nabiranga yamugamba nti berango tukiza okwe yama kwa kuyama kubiranga tula itikaf masjid al haram nabiranga tula itikaf iyo kali kulu obujuzi buno omuntu singa beranga tudde itikaf obweru wa Ramadan tumugana tumugana wabula tugamba nti ekisinga obulungi kwe kubeeranga tulabira ku mbaka sallallahu alayhi wasallam omuntu abeeranga ayagadde okubeeranga atula itikaf kwe kubeeranga ajitulira munaku 10 esembayo mu Ramadan ngo mbaka sallallahu alayhi wasallam yabeeranga akola era nga basahaba bo mbaka sallallahu alayhi wasallam we babeeranga bakola kubanga iyo yalinge enkola yaabwe yalinge enkola yaabwe esonga na insha Allah taala tugenda okulaba ku nsonga kwa tanya itikaf idha shar'a al-mu'takif fi al-i'tikaf tatawwu' ثم قطعه عمدا إذا شرع المعتكف في الاعتكاف تطوع ثم قطعه عمدا أبفو مدسيقا بيلانغا أين جنا معتكاف كغمانغا اعتكاف يا سنة kubanga wano tuino kubelanga twawula ensonga bbiri omuntu singa abeeranga yeeyamye okubeeranga atula itikaf kubanga tula bintu ekikolo ku itikaf omuntu okubeeranga atula mu muzikiti n'abeeranga atagufulumamu n'abeeranga abeera mu muzikiti n'abeeranga akola ibada okusoma Quran n'okubeeranga maadha sali swala n'okubeeranga alita adhkar tukira bintu ekikolo ku itikaf sunna kya sunna omuntu abeeranga akikoze afunamu empeera abeeranga akitese tafunamu musango naye omuntu singa abeeranga yeeyama okubeeranga atula itikaf wano itikaf ebeere mukakase kubanga okweyama wano abeera yeeyamye okubeeranga akikola kale wano itikaf ebeerange mukakase ko era abayina okubeeranga agikola ki ng'agikola era takkirizibwa kubeeranga afuluma mu itikafu eyo kujjako ng'amaze kubeeranga agikola ki ng'agijjuza kansubira ensonga yetegerekese kati amasala amalagi tugenda okubeeranga tulaba ensonga endala tugenda okubeeranga tulaba idha shara'a almu'takif fi al-i'tikaf at-tatawwu' abafu omuntu singa abeeranga ayingira mu itikaf singa abeeranga ayingira mu kubeeranga kugamba nwiridde okubeeranga agenda kubeera mu muzikiti ng'ekyagenda kubeeranga akikola kubeeranga asinza Allah kusoma Qur'ani na kubeeranga asala na kubeeranga aleta adhkar singa abeeranga ayingira mu itikaf nga itikaf ya sunna tajeyami wabula nga ajingiddemu nga ya sunna thumma qata'ahu amdan oluvannyuma n'abeeranga agivaamu abafu omuntu oyo abakkirizibwa okubeeranga ava mu itikaf eyo oba ayina okubeeranga agijjuza kasubira ensonga eno etegerekese tukirabye masala agasooka nti omuntu singa abeeranga yeeyamyeko okubeeranga atula itikaf
wano itikaf taina kubira nga ajifuruma mu kujja ko nga amase kubira nga ajijuza ensonge yetegerekese kati wano singo omuntu abira nga yayagadde kubira nga akola itikaf nga ya sunna kuba tukirayi ndi kikolo ku itikaf ya sunna kati wano abira nga ayingira mu itikaf eyo abafu omuntu oyo akkirizibwa okubira nga afuruma mu itikaf nga tajijuza abakkirizibwa okubira nga afuruma mu itikaf eyo nga tajijuza اختلف العلماء هل يجب اتمام الاعتكاف بالشروع فيه واذا قطعه المعتكف عمدا هل عليه القضاء ينسونجي تجندو كبيرانغا تولابا انت اماني بابيرانغا باو كانا مونسونجين انت ابافو مونت سينغا بيرانغا ينغي دم الاعتكاف غا اعتكاف هي السنه اباي نو كبيرانغا جيجوزا اباي نو كبيرانغا جيجوزا وبات كغامتكاتي واكو كبيرانغا جيجوزا era singa abiranga ajikutudde nabiranga tajijuza ayino kubiranga ajiruwa bataina kubiranga ajiruwa abamanyi munsonge no bayina mu ebigambo bibiri ngere ekigambo ekisooka battegeza nti idha dakhala almu'takif fil i'tikaf tatawwu' lazimahu itmamu wala yajuzu qat'uhu fa inna qat'ahu fa in qat'ahu wajaba alayhi qada'u amanya basooka balabanti omuntu singa abiranga ayingira mu i'tikaf nga i'tikaf ya sunna tajiye yamye kubanga tukirabye nti omuntu singa abiranga yeye amekutula itikafu wanebere mukakaseke era ino kubiranga ajitula naye wano omuntu singa abiranga ayingira mu itikafu nga itikafu eyo ya sunna tamam abamanyi abasooka abali ku kigambo ekisooka balaba nti omuntu ayina okubiranga ajijuza newebiranga ya sunna era takkirizibwa kubiranga ajikola ki nga ajikutula era singa abiranga ajifulumyemu nga tajijuza ayina okubiranga ajiriwa ayina okubiranga ajiriwa ngeri ekyo kaul المالكية كيغامو شابلي كمذهب امام مالك وقول الحنفية انغيلاتي كيغامو شابلي كمذهب امام ابو حنيفة وبجوز بيسن بسبب رانغا بيسن بس آية ولا تبطلوا اعمالكم الله عز وجل توغانو كوبيرا انغا تونو نيميري مجافي كالي وانو بيسن بس وبجوز وني باغامانت وابانغا الله عز وجل توغانو كوبيرا انغا تونو نيميري مجافي kali wano omuntu aba takkirizibwa kubeera nga afuluma mu itikafu newebeera nga ya sunna takkirizibwa kubeera nga akifulumamu okujja kunga amaze kubeera nga ajijusa kai kyekyo ekigambo ekisooka ekigambo ekyokubiri mu nsonga eno bo balaba nti la yajibu itmamuhu wa yustahabu alqada wala yathamu idha qata'ahu amdan abali ku kigambo ekyokubiri balaba nti omuntu singa abeera nga ayingidde mu itikafu nga ya sunna nga tajyeyamye kubanga wabeera nga ajyeyamye ayina okubeera nga ajijuza ne singa abeera nga ayingidde mu itikafu nga ya sunna asazeewo ye kubeera nga ayingira muzikiti abeere nga asinzaamu allah azza wajalla nga kyasazeewo okubeera nga akikola lunaku balaba nti kiba kikimuka katako kubeera nga ajijuza wabula abeera nga ayagadde asobola okubeera nga agifulumamu n'abeera nga agenda nga akola ebintu ebirala era singa abeera nga agifulumyemu takkatibwako okubeera nga aliwa itikaafu eyo takkatibwako okubeera nga aliwa itikaafu eyo takkatibwako okubeera nga aliwa itikaafu eyo wabula kyagaliwa okubeera nga agiriwa kyagaliwa okubeera nga ajiriwa ngeri ekigambo ekyo ekyokubiri qawlu shafii ekigambo kyabali ku madhhabu ga imamu shafii walhanabila ngeri ekyo ekigambo kyabali ku madhhabu ga imamu ahmad kigambo kyabali ku madhhabu ga imamu ahmad ngeri obujulizi bwe babeera nga besembesa babeera nga bagamba nti liannahu lam yajib ibtidaan fala yajib itmamuhu bishuruui fihi bishuruui fihi kale abamanyi babeera nga obujuzi bwe besembesa nti kubanga itikaafu eno gyabeera akoze gyabeera ayingiddemu agiyingiddemu ku kwagala kwe ekikolo ku itikaafu barakallahu fikum wajazaakum llahu khair kwe kubeera nga ya sunna kale itikaafu webeera nga ya sunna kiba kitegeeza nti omuntu abeera nga agikoze afunamu empeera ate wabeera nga agirese tafunamu ki musango kale abamanyi besembesa obujuzi ne bagamba nti lam yajib ibtidaan kubanga wano itikaafu tebeera ebeera temukakatako yaba ayagadde bwagazi kubeera nga akola ekintu ekya sunna kale wabeera nga tajijuza wano abatakkatibwako kubeera nga ajijuza abatakkatibwako kubeera nga ajijuza era abatakkatibwako abatakkatibwako kubeera nga ajiriwa era abatakkatibwako kubeera nga ajiriwa ngera ekyo kigambo ekituufu ekyo kye kigambo ekituufu annahu la yajibu itmamu bishuruui fihi wala yalzamuhu alqada illa ala sabili alistihbab omuntu wabeera nga ayingidde mu itikaafu nga ya sunna takkatibwako kubeera nga ajijuza wabula kyagalibwa okubeera nga ajijuza kyagalibwa okubeera nga ajijuza era kyagalibwa okubeera nga akola ki nga ajiriwa singa abeera nga agivuddemu nga tajijuza kubanga wano itikaafu eyo ebeera temukakatako ebeera ya sunna wayagala agireka wayagala akola ki agikola wayagala agireka wagiraka wayagala agikola ama obujulizi abali ku kigambo ekyasooka bwe besembesa nti allah azza wajalla yagamba nti wala tubtilu amalakum yatugaana okubeera nga twonoona emirimu gyaffe ekyo abamanyi babeera nga bakyanukula ne bagamba nti fannahyu fiiha bihasibi almanhiyi anhu
فإذا كان العمل واجبا فلا يجوز إبطاله لغير عذر، وإذا كان مستحبا فيكره إبطاله لغير عذر. وهنا الاعتكاف مستحب إذا لم يكن وفاء للنذر، فيكون قطعه لغير عذر مكروها فقط. كلام من بتجيز أنت آيه يو يكون بحسب المنهي عنه. Aye tuji tunulira kusinzira kwa hicho Allah azza wa jalla kya tugani kati wachiberanga omuntu omulimu gwali mukola ngo mulimu ogo gwa wajib mulimu gumukakata ko kuberanga akola omutakirizwa kuberanga akola ki ngagonona kwanga Allah azza wa jalla agama ti wala tubtilu a'malakum timono nange mirimu jamwe kale omulimu guberanga gwa wajib omuntu singa abatandisha kuberanga akola takirizwa kuberanga aguvamu naberanga agonona kubango mulimo gukumukakata ko kuberanga akola kadhalika omulimo guberanga gwa sunna kita mu muntu okuberanga kutulamu nete tugamba nti kiba kimukakata ko kuberanga akola ki nga agujuza kale na wechito wano itikaf okuberanga itikaf ya sunna omuntu gamba nti kita mu muntu okuberanga afuluma mu itikaf eyo nga tajijuza wabula te tugamba nti ki abakati wako kuberanga ajijuza kansubire songe yetegerekese eranga inshallah taala tujja kuberanga tukomwano إن شاء الله تعالى مسألة قواتقنا اعتكاف تجا كبيرا تجا مالديزا مدرس جا بإذن الله عز وجل دين توينجر ومريان قواتقنا ليلة القدر بإذن الله عز وجل نكتفي بهذا القدر إلى هنا وصل الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.